Bamu kubatuuze ku mwalo gwe Kiyindi Mukono bategeeza nti baba yoola ebisaaniiko bakuba emigombo waliwo abatwala ttenda kyokka byo ebirwadde biyongera kubaluma. Baagala ttukuba olw'okuba nti tulukunganyiza twali abavubuka babiri nga tulukunganyiza tubitadde wali baagala ttukuba ende tukimanya nti nsonga ki. Wabula abalootole kiraabu bayimukiddemu bajje bataasa abantu ne balongoosa omwalo nga bakoleramu n'omubaka wa Buikwe West Dr. Lulume Bayiga. Naye okubeera nti mu state bwetyo bweri ffe tuzze okuteekawo embeera eraga nti beetaaga okukola emirundi 10 okusinga bwe bakola ensangi zino. Bwe bamaze okulongoosa batongoza ekibiina kya lotale nga bwe bagenda okuyamba okukola ng'eggye lya lotale ku mwalo era baddewo n'okwolesa ebyemikono ebikolebwa abantu mu bitundu ebyo. Omugenyi omukulu abadde gavana wa lotale kiraabu mu Uganda ne mu Tanzania Kenneth Mugisha ono akubiriza atuuze b'oku mwalo okuba bayonjo basobole okwewala endwadde eziva ku mwalo. Naye kaakati abantu tulina okuyigiriza abaana abato okubeera ab'obuvunaanyizibwa nga tebamala gasuula kasasiro n'okukuuma ekitundu n'environment nga nyirivu. Ayongedde n'agamba nti baadde baakamala okufuuyira ebiku naye bamutegeezezza nti byakomyewo olw'obukyafu. Tunaakuuma obuyonjo ebikuta ebijja kulya mu maka gaffe naye okuwulira ebiku mu myaka guno gwe tulimu ogw'enkumi ebbiri mu mmeka kibakiswaza. Ye Dr. Lulume Bayiga asabye abantu okwefaako okusobola okulanga bira n'obulamu obulungi. Twogera ku buyonjo, tetwogera ku kabuyonjo zokka toilet. No, tetwogera ku mazzi kyokka naye tuba twogera ku mbeera abantu mwe bakolera. Ate mu kayafe w'okulwanyisa obwavu, enjala n'okutumbula embeera y'abantu ab'ekitongole kya Hang Project batongozza enkola ey'okusimba n'okubunyisa emiti gya Moringa emirongooseemu era nga gyongera ku bulamu bw'abantu naddala okulwanyisa n'okuziyiza ezimu ku ndwadde. Omukolo guno gubadde Namayumba Epic Center mu disitulikiti ya Wakiso. Abatuuze basoose kusomesebwa ku birungi by'omuti guno n'eddagala egulina omuli n'okwongera ku bulamu bw'abantu n'ebirala nga gy'oyola ku makeki abadde abasomesa bannyonnyola. Ekiriisa oba ebiriisa n'obunya obw'enjawulo okukola omwana guva mu ki? Mu maama yenyi. So nno kitegeeza nti maama waba ebiriisa ebitabiina n'omwana ajja kuba atya? N'omwana ajja kuba akonzibye. Oluvannyuma abatuuze bagabidde emiti gino ng'entandikwa. Dani Nsubuga ne Josephine Innocent Ssenfuma be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.